Listi yine efulumye eyabo abagenda okuba nti nno nabo bakwatibwa. Ku listi eno munnange si birungi, kuliko Edirisa Musuuza, kuliko Jessica Alupo, kuliko Nabbanja n'abalala bangi. Oluvannyuma lw'okuba nti nno munnange Justin Namere yakwatiddwa ate era ne Anita Among si birungi, kaakati bafulumizza listi eraga nti waliwo n'abalala abagenda okuba nti nno bakwatibwa ku mannya ago ge tukuwadde n'abalala bangi. Bino nno bitutegezeddwa Fred Lumbuye. Katubeere nga tukuwa akatambi kano nti akiri emabega ye General Muhoozi. Ntegezeddwako ne Ssaalongo Mulenge gy'awasanya Kalutasi Charles Peter Mayiga asamoningiddwa agenda abinnyonnyole. Ssaalongo Mulenge ne bamusindikidde invitation letter agenda abinnyonnyole. Akolagana ate Anita Amongi abateeketeeka bali bakolagana Anita Amongi bali baplaninga ki Anita Amongi kyekyamuleeta Mengo diro badde amanyi ki bantu banja bagenda okubeera involved yemutegera kuddamu okulaba ali kudduka essaawa zino. Kati ekyo mujja kitegeera bulungi nnyo. Anita Amongi bali bamupresident mu under house arrest naye bamugambye nti raid ejja n'asooka yisoro sanga gene mu Collins Hotel mu Kono gye bamusanzira mu kwata kati bamututte mu basement nebira bijja kuli bagenda kwata. Kati teweewuunya nga Vice President Jessica Alupo bamudropinze ne bamuteeko charges Nabbanja Musafi teweewuunya bamudropinze kwa mini kuba Prime Minister muteeko charges Edirisa Musuuza Kenzo nawe teweewuunya nga bataddeko summons bagenda bayinza okulyawo essaawa yonna n'abala bangi gwoba nti wakwata okusereza omusolo ng'obadde mu system essaawa ne bagenda kukwata kubanga Muhoozi bamuteddeyo ekintu kino akizimbi naye kiri politically motivated kale bwoba osekaseka mpola kiruwa bazimba legitimasi ya Museveni bazimba legasi ya Muhoozi mu public afune public sympathy ekyokusatu batujja ku mulamwa gw'enkyukakyuka n'okwerabira bafuutu soja n'abasibe kubanga bakoze analysis in the 2 days gye bataddewo stand yaabwe ya corruption. Tuvudde ku mulamwa gw'abasibe, tuvudde ku mulamwa gwa president ogw'okubanja obuyinza, tuvudde ku mulamwa gw'abasibe tuguvuddeko. Okitegeera bulungi nnyo kati buli kimu bakitadde mu bbanga awo fumbutuza nnyina ekyo ekintu nga tetutegeera. Njagadde okutegeera sekampola naye ng'okimanyi nti omulamwa guli nti Muhoozi asooka akwate kitaawe ne famire yaabwe yonna n'abasigadde alyoka bakwate nenga bagenda kukwata abantu bangi nnyo era bagenda bakwata nenga ekintu kiri politically motivated mukitegedde bulungi nnyo. Senga Asidi Wuuna atabukidde abannuupu nsonga ki bibino? Muhoozi abalaze nti bemuyita abanene he can make an order. Tukwagala nnyo Muhoozi tugenda kulonda nkyongerezeeko wano woolabira abaana ba people power nti balina double standards. Ask me why. Abaana ba people power bavumirira enguzi, abaana ba people power bavumirira misuse of office, abaana ba people power bavumirira abuse of power and privilege. Yenza abuuza lwaki temunnavaayo kwebaza Muhoozi akutta omuntu abadde embezolinga public funds kunkoona muveeyo bannange. Even a dead clock is correct once. Thank you. Gwabazaako omulala Shamimu Mayende Mizi gwabazaako kubanga naye yes musiiba waneeno hamu nga bagamba abantu wano anite misused funds nga abaana ba Nuupu bonna bagamba gavumenti eno yenza abuuza lwaki Muhoozi azze n'agamba you have to be held accountable baleete ebipapula eby'emisolo you have to tell us zine sente lwaki temugenda ne mumwebaza. Yes, thank you Sengo kyogerako mulinda kimwe bikonkome mukadaama oli eyo yasaamirira musiba olinda ki okwasa emyaka 10 Rebecca Kadaga gye yamala ku bwa speaker wamulabako ng'agaba sente nga Anita Amongi abadde azigaba nga ne bw'aba agabye yagabanga milioni 2.35 naye Anita Amongi akugamba ngenze nsambya mu Kansago mbawadde West milioni 10 kusooka n'okusooka. Waliwo n'omukolo gwali waabwe eri eteeso omukiise wa president vice president najja ng'asitudde milioni agavudde wa president aga Uganda ono speaker n'agabawo 10. Kwegamba mu kwagala okwefuula Museveni ate abadde ayisaamu Museveni eggaali
akatabo teyakasoma akaroba. Teyakasoma. Tebasoma. Tebasoma. Okay. Newa akasomye yakategeera. Teyakategeera. Ositegeera. Agabo 10 ono ateekawo 2. Museveni n'abiraba. Anti bamudizayo report. Ne bamugamba. Anti gye wansindise obubaka nabutuusiza era baabusoma. Namera ayinza n'obutatula mu palamenti wadde n'olunaku n'olwo. Ebyaddala. Nkubuulira. Ali mu firiji. Namere? Ayinza okuva mu firiji nga ne election petition emugoma mu palamenti yasaliddwa dda. Anita Amongo yennyini bw'alemerako nti agenda ku ddebe. Independent. Bayinza omuyoola nga 25 ogwokutaano tegunnatuuka. Webagenda okulondera. Anita Amongo n'alemezaako. Basobola omuyoola. Kubona budde bamutadde ku house arrest. Ne Kalisoliso yagambye alonkinze fayiro. Ebyo ebintu bye basomedde Anita Amongo. Kati kino kankyogere. Mu February bwe bajjira abo bafulumye ekyo kiwandiiko mbu Seeke ya Mwenda Osinga. Yali yamaze emyezi 2 ng'anoonya President Museveni nga tamufuna. Nga bwakuba essimu yali yawa ekiragiro temumuconnectinga. Olaba ne Ssaabasajja tebannaba mugulira Rolls Royce mpya. Eya kitaawe yekyaliwo eri mu museum. Ate nga obusobozi abulina. Ssaabasajja ky'ogamba ye talina mikwano gyinza mugulira Rolls Royce. Agirina. Ng'omanyi nti naye akimanyi alina abamubalira nti bw'ogireeta nawe Museveni ajja kwekanga yeesika. Kati ono ayagala kulaga power. Ate n'adduka n'ajja eno ng'ate bamuteeze Protection of National Sovereignty Bill. Ng'ate eyo tteeka eryo alabika yagenda okubeera victim asooka. Bagenda oddikwatiramu. Ate atya. Bwe bamubuuziza Rolls Royce wagijjawo yagambye atya? Gift. Ng'eva mu Uganda. Magogo ali affected tali affected. Ali affected Magogo kuba Magogo si yekka abantu bonna abadde bayisibwamu ssente. Nga ziriko akakwate ku speaker. Bali affected. Subscribinga, likinga, leka obubaka bwawo mu comment section. Honorable Kabanda amaanyi mangi era yavuddeyo n'abeera ng'ate alangirira mu butongole nti ku bwa speaker aba NRM bagenda kubeera nga baleeta Honorable Oboth. Okitegeera nno katubeera nga tukuwa akatambike. Honorable Minister, I want to take this opportunity to inform you that I have been directed by my chairman to inform you and your family and the members of parliament who are here that you are going to be the next speaker of the 12th parliament. I want to make this very clear that David Kabanda is like a machine gun. There is somebody there who will pick this machine gun and use it for the good cause. And I am here to fight a just war. I am not here to fight enemies, to fight friends. This is a just what? Did you get that? Because I have seen many people who have attacked me, who have abused me. I want to tell you, this has just started. On the 25th, we are winning. Bino nabyo binajjukirwa President Yoweri Kaguta Museveni we yalinga amaze okulayira yagamba nti kisanja ki teringuzi kisanja kino katukuwa katambike. We are now entering Chisanja, no more sleep. And we are entering Chisanja, no more corruption. You heard the prayers of the bishop. That prayer of the bishop should be captured properly. Okusaba kwa bishop kukolemedde ababbi. No more corruption, no more sleep. NRM oye. NRM ebeo.
ebya Speaker Anita Among munange tebinagwa. Lwaki tetukuwa asenga Asidi alina kyagamba wano wabula alabudde Honorable Kabanda mbu naye yegendereze. Nakino leka nchigambe Kabanda, congratulations, you have been used to bring down a person that is like you. Era ne Kabanda wajja kubeerawo agenda mukola kyakoza Anita kati awo wembuuliza nti Anita mu kifo ky'okunoonya ba Okoti, Abosi, Abongomera, Akero, Adikini, Ajoke, abo mu kifo ky'okunoonya abo bakabanda wali obaagaza kyo kubeetoolooza. Babuulire babiwulira mu kifo ky'okunoonya banyaba okwalinga okumu opiyo okyegere kiki ekyakulesezza bakabanda awedde mudda. You are the cause of your own downfall. Walakalo njagala ondeetereyo omunyankole oba omuhima in power nga best friend we nga ye Kabanda. babiwulira senga was best friend we is Balaam ne tayibwa yagambye his brother. Yes, mu kifo ky'okukuŋŋaanya abakyoli beewammwe wagenda kukuŋŋaanya bannammere manya bannanfuka manya what is wrong with you? Ekirala, sadly, this is not a coincidence. This has been a planned move. This is not about corruption. This is about the seat of speakership. thank you. Muhoozi wants a person that he's endorsing. The Please new note president. that person has been a minister of what? Defense? Something to do with defense. Yes or no? Bwe tweyongerayo munnange tugenzeeko ewa Pastor Akayanja avuddeyo n'abeera nti nate alumba Pastor Ssenyonga. Avuddeyo ku nsonga z'omwana wa Pastor Ssenyonga munnange ali ebweru w'eggwanga gwe bagamba nti no akozesa n'ebiragala. Avuddeyo n'alyoka agamba nti lwaki ofa kuba ebweru ate ng'owuwo tali bulungi. Nze Kayanja. Pastor Kayanja. Siyinza kulumirwa abaana baggwanga. I cannot be concerned about the children of the nation. Mutabani wange ali ku street. When my son is on the street, I cannot take care of others. When my son is a drug addict and then sisobola. I cannot. Amaanyi gonna nsooka gateeka ku ki? I would first invest all the effort in my child. Kuteeka ku mwana wange. I would invest all the effort in my child. Naye sobola kuddira sente. I cannot put money nenziteeka mu baana. In other people's children. Ng'abaana wange bafa enjala. When my children are starving at home. And I say I went to Karamoja. Nga wange abange basula njala. When at my home people are not eating. Tekisoboka. It is impossible. Tekisoboka. It's impossible. You're concerned about other people's children. But your own child. Yeetunda kati n'omuleka n'abeerayo gwe n'ogenda olabirire bano b'otamanyi gye baabazaala. Waliwo ekikyamu. Something is wrong. Waliwo ekikyamu kinene. Something is greatly wrong. Kubanga Yesu yagamba. Just said, go into the whole world. Mugende mu nsi yonna. But starting where? Nenga mutandikira wa? In Jerusalem. Mu Yerusalem. Otandikira ludda wa? Where do you start from? Home. What if you work on your child and it fails? You leave them, you let them be. You let them be. You can't give up on your child. You can't give up on your own child. You just give up on your child. Whatever doesn't sell, the seller enjoys it. Hey, you keep your child with you. This is my child. Hello? Hey.
naye tomukweka bukwesi. You don't hide them away. N'olaga bokka abali obulungi. You only show you children who are well. Kubanga naffe eno gye tuli. Even us, you're trying to help us. Tulina ebizibu. We have our own issues. Ate tetubikweka. And we don't hide our issues. Munansonyiwa. Tulina ebizibu tetukola ki? We don't hide our issues. Tetubikweka. Era tujja gy'oli ntukugamba. We come and tell you. Kayanja sabira omwana wange. Pray for my child. He's on drugs. Netujja obuswavu ne tubuteeka wabbali. We put that shame on the side. You're hiding your child. Otulage ekifaananyi nti oli bulungi. Katonda, why? Waliwo ekikyamu. Something doesn't add up. Fred Lumbuye wuuna akomyewo aina era byagamba ku General Muhoozi n'enteekateeka President Yoweri Kaguta Museveni zaalina. Temugeza ne muwa Muhoozi political legitimacy. Buli akola video wanga okola post sabula Muhoozi. Njagala mujje corruption scandal za UPDF. Mujje corruption scandal zonna ezimu first family. Muzikuwe kumenza nga retaliation yi. Nabagamba ati akufumbira omuntu mufumbira bigende mwenkanye vumbe. Mbabulide information jimbali tumugenda kufuna watu wala wonna. Museveni bamugamba ati sokulwanyisa ekyobuki oli bw'enguzi kesi yakyabule ngoto gimanyi bulungi. Neso kati ye n'akwata eno kesi n'ayo omutabani wa politically emuyambeko mu promotinga bagambe nti olaba omwana asobola okukwata abanene abaati kitabo yali atya kati kitegeeza omwana asobola kati njagala mukube buli wamu wamulaga ku TikTok ku Facebook ku Twitter mukube Muhoozi nga muteekako corruption scandals za UPDF eza gavumenti eza state house eza family ya buli kimu kyonna mu comment section mu positinge kati kiringa munoga nti bakuwadde omwe bamugeze mu hotel basooka bakuwa waliwo main course ne dessert kati kibalese bakiyita dessert kati ffe tubawo main course nkiddamu Muhoozi kyakola bakiyita dessert kati ffe tubawo main course zonna corruption scandal since 1986 eza first family eza UPDF eza parliament eza bwe mutu yena mutandika okole kati guno muzannyo mubagambe katubazanyi tuzanya psychology ati yagala political legitimacy ne mutabani wo political kibali mukola mujjeyo buli kimu kyonna ekikyafu ekyokubba ensimbi w'omusolo Muhoozi if you are man enough with the 2 gold bottles first arrest your father and the entire family of yours. Yes, Anita Amongi, she's corrupt, but if you want to prove that point, arrest your father and the entire family, including all the government officials who served in your father's government since 1986 up to date. If not so, just zip up. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati ekyo mukimala nina kyenjagala okulabula. Najja wano nembagamba omwe bwe nkola video zino tewali kintu kisinga kunnuma nga bannankyukakyuka ba MOP bakansala n'abakulembeze okunyuma information. Najja nenkola video 3 consecutively nga nakababulira etteeka lya protection of the 70 bill nembagamba bakibaami n'abakyala bali mu national platform naddala abakulembeze mugende mundikeera linga ebyobugagga byammwe ewa IGG baboyi mukyaganye kiki ekijja kyekino wano Museveni bwamala okukandinga powers wadde Muhoozi okukwata abali b'enguzi mu gavumenti bonna bateekeyo already aba NRM abaabe bonna badikirialize properties zaabwe zonna apart from the few abali targeted nkiddamu ba government officials ne ba MP ba NRM bonna abali meaningful ku Museveni bonna bamaze okudikirialinga properties zaabwe na buli kimu kyonna kye balina apart from the few n'abala abadikirialinze naye nga already bagenda bakwata nabo weebali kati ki kye baagala what is their main target eriweti ekintu ky'okumanyisa ngu kikitandikidde mu gavumenti mu NRM ofuna bulungi kitandikidde mu family kitandikidde mu gavumenti ya NRM nga baagala basooke bakwata abantu baye bonna babakwata
olumalo bakwata bwe bati bajja butereevu mu opposition nga teri agenda kugamba nti Museveni is targeting opposition. Kanywa ku mazzi kasumye mukitegedde. Batandikidde mu NRM from government, but their main target is opposition, which opposition is a national unity platform and their entire leadership. Ye operation yeyo mwetemunda gitegera mwenna nze video zange sizikoleba mituminafu. Bwe banaamala okukwata bali bwe bajja okukwata abakulu mu national platform ne bamebapale bakulembeze bonna tekigenda ku sound kuba jamaka tulaba asooka kwata ba NRM mwate kati mu opposition kitegeezo already amaze okukola cover up. Honorable Kasolo yavuddeyo bwabuuziddwa munnange ku Honorable Oboth gwe bagamba nti nate gwe bagenda okubeera nga baleeta ku bwa speaker. Avuddeyo n'akagamba nti ffe tukulembera mukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda kyagamba. Wagamba nti ono gwasonzeeko naffe tugoberera bugobereza akatambi kaakano. Just one word about the message you have declared today as NRM and PLU. No, kakati bannange eggwanga lyonna liraba pulezidenti ye munyenyeso yaffe yatukubira tooki. Oweekitiibwa Kadaga yali akyaga okusigala nga sipiika, pulezidenti n'awabula era n'awa oweekitiibwa Anita Amongo, ffenna nitukkiriza. Kakati ebintu bikyuse, direction eriwanibwa Oboth tugoberera mukulu kyatugamba kubanga tatukubangako kigo driver wa bus tatukubangako kigo tutambula nakyo. Nze nja kwebaza abaka parliament bano bonna owulira bawa bali mu kuwa endorsement, so it is going to be overhauled. You can even go through an opposite. King Saha avuddeyo n'abeera ng'ate asekerera Justin Namere Mbono munnange yabba obuwanguzi bwabwe naye kaakirabe nga bamutulugunya. Bw'atyo King Saha talina bigambo birungi eri Justin Namere. Bano bagamba kone bajja kwesanga ffe tugenda kuba mu kirasa ffe kinene kye bayinza okukola tukuta kutuga ate okusibaze n'esibaasiba tanzania n'esibaasiba olaba nnyumirwa opita olowooza ndi mubi nnyo naye kolaba neeta nasalawo nkaabe n'abakola ki naye nakiserene waba eri akatongo mmanyiyo nange life eyakabingi manyi ate nakantu ndabikambaseemu naye olusi otunulira bakwetolodde ogamba yasalawo okukaaba n'abakaaba kyekimufuula ow'enjawulo kwalina omubaka waffe omulungi wano Kadaga tayalaga bizimbe teyalaga kintu kyonna kyamaanyi ebintu by'ebikyawo era ndowooza jjekaye temulyanga siwe kiri naye wano jjeka enyenda kulunda anti ebyokukola ebibula emmere webula ey'empologoma zeerya. Bwete tambudde obadde mulabi mulungi olokwekumira ku Newspark channel kankusobere ng'osubscribinga olikinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi weeraba.